Government eleke tukola chibi. Kubanga yagala tuzaya ate mivuye je mabega. Ensonga za government okwongeza ekisanja ky'abakulembeze b'ebyalo ziri nyenkanda go. Kubeeri abawera okutwala government eno mu mbuga z'amateeka. Nze kyanyinza okuzaako, nze neegasa edda ku ttiimu ze zigenda mu kkooti. Kubanga ekisooka obujulizi obwakalulu kange nkyabulina. Ekyokubiri abantu abawagira byenkola ku kyalo kyekwenva bakyali bangi nnyo era abayaayaana okulaba nga Ssentebe alondebwa. Lukyamuzi Ali ngono yali yeesimbyewo ku bwa Ssentebe bw'ekyalo Ggangu ku luguudo lw'ebusaabala. Kyokka alumiriza nti bamusala nsawo ne balangirira mu Ssentebe omulala abantu gwe batawa akalulu. Ategeeza nga bw'agenda okutwala gavumenti eno mu mbuga z'amateeka ng'agivunaana okulinnyirira ssemateeka w'eggwanga. Ayongeddeko ekirala nti ate ziteesa okukunga ebyalo byonna mu ggwanga byesoge ya feesi z'ebitundu bigagambuleyo abakulembeze gavumenti bewaŋŋamizza mu ntebe. Agala okutegeeza abantu abakyalemeddewo. Abantu tuli mu baku nga bajja kubalumba ku maofiisi mwe mwesitamizza ng'etteeka lyabaggyeewo mu lwanagane n'abantu era tujja kugenda tuzigali. Bo bannamateeka nga bakulembeddwa mu Fredrick Ssemwanga ng'ono munnamateeka asomesa bannamateeka agamba eky'okwongeza ekisanja kya Ssentebe w'ebyalo gavumenti kyakoze ekimenya mateeka okujjako ng'esoosi n'ekola ennongoosereza mu ssemateeka. Ngezaayo era baagala kuteekawo nkola oba president nti nabo ekiseera kiyinza okutuuka ne bagaana ffe tweyongezzaayo. Ate ye munnamateeka Erias Limba Zinalukola agambye nti eky'okutwala gavumenti mu mbuga z'amateeka kisobokera ddala era wabeera abeesoddeyo okujja wawabira bagende mu maaso. Baba bamenye ssemateeka wa Uganda, tosobola kunfuga nga kikukkiriza. Nze nnina okumala okukulonda. Bannayuganda balina okuvaayo bawakanye ebikolobero ebyo ebikolebwa. Ne munnamateeka omulala Meda Lubega Ssegona akali amaggwa tayawukanye ku bannamateeka banne. Obwo obuyinza tetubulina. Obuyinza obwo bw'abantu, toyinza kugamba bugambi. Kineeyongeza ng'otandikira ne ku kisanja kyennyini ekyo. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga omulamuzi Simon Byabakama Mujenye atubulidde nti baali beetaaga ssente obuwumbi obusoba mu nkaaga okutegeka okulonda kuno wabula gavumenti neegaana okubawa ssente. Byabakama agamba nti gavumenti esobola kutambulira mu mbeera bw'ete kuba kiba tekijja. Twagala ssente okuteekako okulonda kuno naye tetunafuna ssente ezo bantu. Ojjukira nti okulonda kuno kwabeera mu mwaka 2018 kwali kumaze emyaka nga 15 oba 16 tekunabeerawo. Naye tukisuubira nti gavumenti tejja kukkiriza embeera eyo okuddamu ate okubeerawo era baatugumya nti bajja kutunoonyeza ssente tulaba nti okulonda weko. Naye nga bw'omanyi gavumenti yaffe erina ebintu bingi byetaagisa ssente. Nawo ate minisita wa gavumenti ez'ebitundu Lafayiro Magezi agamba nti bagenda mu kkooti bagende kuba eky'okuwawaabira gavumenti tekigenda kugiwa ssente kutegeka kalulu kano. Tubeera practical oba omuzungu kyayita pragmatic kukola ekintu kyolaba ekinayambe gwanga. Okulembeze weebuli ssente tetunazifuna akakiiko k'ebyokulonda tekanalondesa bakulembeza bapya. Tetusobola kugamba nti tandika n'enkya abakulembeze mwena mu paakinga esitamu muzikomyewo mugende kivaamu kirya kyagala. Bannayuganda abalala nga batunuzi ba nsonga bakyomedde gavumenti olw'okwekwasa nti erina ssente. Obutaba na ssente si musango, kiva mu nteekateeka mbi kubanga oba ne assets naye nga tomanyi ngeri gy'okumamu ssente z'okubanga essente oziteeka mu bintu ebitazza magoba. Lubu lwa Henry nga munnabyanfuna agambye nti obukulembeze bw'ebyalo bulungi nnyo wabula mu kiseera kino abasibe boolekedde okukandaalya mu budduukulu bw'amakomera kuba ebbaluwa z'ebyalo tezikyakkirizibwa kkooti olw'ekisanja ky'abakulembeze bano okuggwako. Kyekiva olaba nti buli we tugenda mu budget planning essente za LC zibasindika mu Electoral Commission mu kulonda, twetaaga okulonda obukiiko. Tukitegeddeko nti ssaabaminisita wamu n'ebekikwatako abalala basuubirwa okuvaayo n'ennambika entuufu neyambako Ssentebe bano okutambuza obulungi ekisanja kyabwe. Lukyamuzi agambye nti tasobola kutuula butuuzi n'azingira mikono mabega so ng'akyalina n'obujulizi mu kalulu kalumiriza nti baamusala nsawo nga ku luno gavumenti yaakumubendegera. Eno gavumenti erina olulimi lwewulira ate ye lwemanyi nti ejja kuleeta poliisi ekwata abantu. Ebyo tebigenda kukola. Kino kyetukayanira ddembe lya ssemateeka ate nga lyettuufu tuteekwa okulonda LC wanu oba eyagala oba teyagala. Kiyingi Moses ne Muzaki Bena Faba Dekwa Deuta TV Amasukulumu.